Ate gwe kiki wenna olaga nti oli munakuwavu nnyo onakuwadde buzibu ki? Anti munnange oli Rita. Rita akoze ki? Rita tanjagala waneeno. Iki akugambye ki akubye muyombi? Buli kyenkwatako akiŋŋaana. Iki kimuvudde kuki? Ansanze wali eri mu katebe n'akanjijamu bubi nnyo nzenna nannyombesa nannangira nga wanene we sitagenda kubeerawo nakusobolawo kyokka tewayi kye namukola. Naye Rita era ye bw'atyo. Nze nange yansobera ennaku zino muzibu ddala ayina empisa embi nekyogenda okukola ogenda muloope wanti nalukenge. Nzi mama yatugaana ebintu by'okuloopaloopa. Kati olwo ogenda kukola otya maama? Ngenda kusirika. Ogenda sirika akutulugunye gwe ng'osirise? Oyina muloopa babawo n'amanya nti bakutulugunya wano. Kati bw'otamugamba anaamanya atya? Sijja muloopa. Kale oba nze ngende mukugambire. Ate omugamba kubeera we naamuloopa bayinza omukuba oba n'omugobawo waneeno. Ku ebyo nze nsobola ogenda ne mukugambira kuba nze babawo ye simutya. Sobola omunnyonnyola buli kimu byonna bye bakoze ye n'akutaasa ku Rita. Kuba ajja kukutulugunya paka lw'oliva wano. Kati gumira okutulugunya bw'anaakoowa n'akuvaako oba paka w'oliva wano. Kati ate kukolera ki? Nkugambye omuloopa ogaayi. Kuba ye babawo tamanyi nti balina bye bakukola wano. Nedda baba tomugamba. Kati okusinga okuddala kale mukwebowa. Ate si musabe simu babawo ogiroza nyaggere. Ate nga n'essimu yagiŋŋaanye. Ani yagigganye? Rita. Yiye. Yangambye nti n'essimu kanso ye yagigula nja kugyonoona we ngikwatako ate n'ekirala waneeno nammwe mubadde temugikwatako essimu. Bannaayi kati nze nange ekyokukolera kimbuze kati kolere ki? Onemeseza okugenda omukugambira kati munayeguma. Kali ate kukolere ki? Nkugambye omuloopa ogaayi. Nkugambye ngende mukugambire babawo era ogaayi. Kati nkole ki? Abawana wakola ngani wano? Abawana baavaawo basenguka gwe n'opangisaawo oba? Nze ndi mukyala wa waneeno era wano wembeera. Oli mukyala wa wano? Yo baby yo. Gwe kyekiru. N'ekikeni geto. Nali mmanyi oli munnange era oli mukwano gwange ofaayo gye ndi. Leka naawe gwe tobangako munnange. Ositegeera. Justin nali kyaliwo nga lasita bbaawo. Ositegeera. Nakati lasita ke yavaayo mwana toli ttaano wange. Ositegeera. N'ekikeni geto yadde kale tewali kyali wange obanga tofaayo. Naye lasita nampisa eringa ensolo nankuba nantulugunya. Nene omukkiriza najja wasa guno omusege nawe n'okkiriza. Gwe ogenza olanga lasita asobola okuwasa mwana emmali ng'eno. Kiki otegeeza nga temusanze wano tambuulira bba wawoza kimumbuze kumbuuza musajja wange. Naye mwana oli muddaawa toyinza gamba ti gwoyinza olaba eno lovo mwana lasita nti nasobola ogifuna gwetaba tino tumakinga. Kiki oyita levo naawe? Mwana kwata layini mulo osegere lasita tayinza funa bebi yo ngono ono bebi wange laba nenono. Gwe kyogamba oyo mwagalwawo si wa lasita. Na mwana obawa baki mwana go sexy. Mwana lasita yakusabula kati onoonya waki. Na mwana obono sexy ya baki. Lasita nze sirina nnyo kye mwagaza. Yo mwana kikyate. Mwana zirange sibitegeera mwana. Kiki onnondoola gwe mwana? Kye njagala otegeere kiri kimu ekiti. Nti twazigattulula. Kati ojja onzungirako mwana. Onjagaza ki? Otegera mwana nze tagala byakunnondoola mwana. Bebi yo mwana omanyi. Tusoke tuviire bano mwana abaagala naye. Tuyingire mwana. Mwana lasita tusabula sexy osegere. Mwana bajja kutwala mida bakusibe osegere. Terakuba bakazi. Yawe kijjukire. Lolota. Njagala otooka ombuulire mwana. Tetwazigattulula.
Ekyo nkimanyi muno twayawuka nekyo gasikiriza kujja wano nyina w'omusango. Katono nyeki. Sina kyenkwetaaza nnyo ky'amaanyi. Mbadde ntinkula ebintu byange noonyeza ebiwandiiko byange bye nagulirako ebintu byange. Sibiraba. Nendowooza bw'oli opakinga ebintu bye bitwala nga togenderedde bye nnonyesebo bye. Kati kankubuuze. Nti nze yajja n'ebipapula mulomba ngenda bikozaaki. Kubanga kimu nze sitanywa omuti. Nandibadde nkwata empapula ezo n'ezikattako nembanga nnyo omuti. Naye sitanywa muti okitegeera. Ngulita jangu wano. Wanjimura. Agnes aliwo. Nange simanyi gye yalaga. Naye kati munfulidde ddala omuntu omusiru. Ate tutya. N'otomanya muganda wa gyali. Simanyi yatambula bibyo kati nnaku bbiri nange simulaba. Takomanga. Oba watandise naawe okunnemba. Kati nze mmula nkulimba enfunemu ki. Ng'ayinza okutambula nga taggambye kuba gwe muganda we wano. Simanyi Mula oli muntu mukulu. Ayi n'ekirala nze sikyakolagana n'abaabo okuva we yampayiriza mbunzibye ssente ze nembyogera yankyawa kati tukyakolagana. Era ne mu programs ze sikyalimu ne mu ddiruzi ze zaakola sibimanyiiko. Ne mu kutambula era yagenda bibye nga simanyi. Nendowooza kati munfuula musiru. Ate tutya Mula. Akuba nga lyembalabiridde bukyanga mujja wano. Oli wano genda myaka 2. Oli ali mwaka mulamba. Gwe mutwe mulina okumpisa. Natuko otambula nga tayinigedde wajalaga. Sisawa kulimba gekugamba ge mazima. Kati naye oba oganya okumbulira gyali gitsoke kaninde kansa akomewo yesanga ajja kumbulira amazima. Ate Mula olaba wandibadde ojaguza na bujaguza kuba ekyo bulijjo ky'osabirira nga tomwagala ongera osabirira agende. Kati mbadde mmanyi olina sanyuka na busanyusa. Ekitufinza okuba ndi musanyufu mu mutima. Naye nga nze omuntu obuvunaanyizibwa nina okumanya omuntu alazeewa agenza atya. Mulango olaga okufaayo ng'abadde amwagala ennyo. Nyinza okuba nti mbadde simwagala naye alina obuvunaanyizibwa okawano nze nnyiniwo. Nze nina okumanya omuntu ali oba taliiwo. Mula ebyo tobiyingiramu nnyo ekikulu agenze bulijjo ky'oyagala. Ng'era ly'essanyu lyo ky'osabirira. Ndabira mbadde temukolagana nga mubeera mu kuyomba kulwana ogenda ddi okola otya mwantama biki. Kati yagenze sanyuka busanyusa. Kati ndi ano ndi mukwekeja ntegekera abantu ekyokulya. Ngambye gye waniteekako emmere eya bulijjo abantu etumala. Ye taliiwo. Kugamba tugifumbe ebeera awo yonoonekera awo. Mula ffe tujja ggirya nawe naafuuka mawuli tujja. Kyogamba kati ogenda tandika kulya suwaani 3 olw'okuba olitaliiwo. Kasita kyalumu Mula mugisaleko emmere. Abantu abamu muleetera abantu okuba nga tebakyayagala kuyamba. Kuba omuntu n'omuyamba n'omubeererawo, n'omusuza, n'omuliisa, n'omukolera buli kimu. Naye n'asalawo n'akwata ekkubo n'agenda bugenzi. Kati simanyi wa gyali. Nebuuza ali mukyala ewa maama we? Ali kuno ku KIRIBEDDA mu basajja bulijjo kwayenjerera? Oba yazzeeyo bulaaya waabwe? Byonna simanyi kituufu kiriwo. Mula nange simanyi naye ekikulu ekiriwo kasita muntu mukulu. Buli kyasalawo abakitegeera ne baba afunidde ebizibu era yagenda amanyi ne mu kujja yeereeta yekka. Kati byonna yamanyi kuba muntu mukulu yeesalirawo. Era obuzibu ne bumutuukirako ensobi tebayiye. Ebayiye kuba yagenda tayogedde gy'alaze. Kati n'ekituufu kinnemye okutegeera. Kyovula bagamba ne woosula olumu obalawo. Yandimbazeemu ku magezi. Nangamba nti waayo nkoyo okubeera ewuwo nze ngenze. Mula eyo yakozeemu ku nsobi. Ekyokutambula nga tayogedde yakozeemu ku nsobi naye kasita yagenze ate bulijjo ky'oyagala. Kati kirina buzibu nga naye tomanyi wa gyali. Kaninde kanso yanambuulira amazima. Naye kundabira gye mbalabiridde mbwemanga bwe muti omugenda okunsasula. Ayi wange temudda. Mula nze siringa ye. Abo banga naye bw'otyo bw'ogenda okukola ng'ova wano. Ewange todda. Mwe muli babbibi oyinza otwala ebiwandiiko byange osobola otundirako ebintu byange. Mwana wesikonvire kubanga ntiina mpapula zo okitegeera. Kyoba omanya tikati nze nyina eddembe lyange wano wendi mwana era bwe nkulabako mwana mba ndaba onziza mu katakiro okitegeera. Okikakasa oli bulungi gwe. Kati olaba nga sigatta bw'oba ntunuulira tezigatta nze wano wendi ndikkiriya nnyo okitegeera. Yani yagambye yambala amakala genyambadde. Soko nvire mpitewo.
Gwe saba ntunulyo nnetegereza. Nga bwe nfa nosooza nnyinza okujjanga nnoonya gwe atunula bw'otyo. Kale nno bw'atunula. Okay, mulo katika nkubuuzi. Kyogamba Lolata oli bulungi. Yowe gwogenza okundanga nfaanana bubi. Nkimanyi onneetaaga toyina kyakulya, embeera mbi, tofunanga na mulimu. Gwe wali nze nali nkulabirira kati owammantabiwomante ndowooza otambula osabiriza. Onzoleya toyina kyoli. Kati bw'oba ng'oyina kyoli. Bino ebyokwetsudiya soko gyeyo 10 kaluli nkube. Mulonga tete 10. Nzikuwa ozikoleredde ki? Oyagala nzikuwa era munnaye nga luli we nakola. Olyoka onsasula okunkuba bwe nakulabirira ennyo wansasula ki? Ndowooza okirabye. Toyina koyino gy'ozunga. Okitegeera? Gwe ssebo, nze sibeererangako awo nga ndi mukalu. Mbaamu n'akange. Eno bagiyita pepa oziraba? Kituufu. Kale labayo. Bw'obanga kyaddala sooka olindeko bebiyo. Ate kikiro kyo nga notereka sente zino zange. Anti kati nga tonnazaayo mwana. Just mwana toko nga kyeffite. Okimanyi Lolata gwasinga mwana bebiyo. Abadde nkimanyi nti embeera mbi naye omanyi. Kenkuyambe kuba oli tata wa mwana wange. Naye kino kimanye nti olina okunnoonya onneegayirire okitegeera. Nange kwata. Mwana gwe bebiyo kikoze. Gwe kikanigeto. Yama. Ayayayaya. Mwana buzibu kiriwo mwana. Fako mwana njawule kugatontemereye kontontemedde kwanda byepepe mwana bunda. Mwana ekibaddewo bibadde byakukkaanya okitegeera. Just kuzza layini. Kuzza layini. Mulo kati mwana musonyiye era ono bebiyo. Misi Uganda ngenda kuddamu mulira muzilayini z'omuziki. Wasebo onsonyiye nze nyina osonyiwa gwe oba olina okusonyiwa nze. Okay. Kalolabe ekiriwo layini ziri nzijjewo. Just ndesewo layini. Kati kiriya wala okitegeera. Musonyiye mulo. Ate gwe ssebo ebiwandiiko byange mbyagala bw'obifuna obindeetera okitegeera ate tonnoonyezaayo eri gye mbadde embeera nasenguseeyo owulya bulungi. Man, laba Lolata lola. Kikyakulokera kikulimu amadulu. Watukube mbi. Soko peke magamba. Ebyo biveeko. Tana leta magamba. Badde ki? Tizo. Abeno. Ya, chichi. Chicken nga yense. Ani agala chicken. Agala chicken geto. Kati okomyewo omugatte neera. Kati bw'oba agala chicken geto kyoba omanya togenda kumulaba. Kati gwe lwaki omwana omulaba? Gwe faawo nze njagala chicken geto. Gwe nja kutaza olagawa. Kyenjagala otegeere gano matwale gange. Matwale goddi gwe nakulekaako wano kuvaayo nze njagala chicken geto. Okay. Kati oba gw'oyagala eze olowooza sibimanyi. Omanyi ki? Kiki omanyi? Teyabiŋŋamba. Namanya ng'omugatta. Kati ozeera omugattira ddala nti omwana wuunwe. Gwe ssebo kyoba omanyi akimanyi bulungi nti omwana gw'erina si wuwe. Naye ate era mumuleetedde amulabeko. Kati gwe vaayo. Akimanyi nti si wuwe. Kati ojja ozunga. Kati kyenjagala otegere mwana ddemu. Nze rasita mulo. Mwana baddemu bantama. Kyenjagala otegere weesike mulo. Okitegedde? Bane ssebo gwe nkumanyi bulungi tonkyankalanya. Kati gongoba gwe mbadde njagala gwe. Nze njagala chicken waali oba taliiwo. Chicken geto taliiwo. Mulo togenda na kumulaba ate kyagala akusange na wano. Okitegeera wano. Chicken geto togenda kumulaba. Okitegeera. Kyoba omanya wano wange. Ate kyenjogera kyekyo. Abeerawo.
olibo ya wange abeera wano ku kiddo okitegeera kati kyenjagala tonumya na mutwe soka wesikonve mu maaso badde mu mwantama mwana Rasta tongobaganya nnyo wadde omwana teyali wuwe naye ate Kikenigeto yampisa bulungi yandabirira nze n'olubuto kati kyova olaba ndeese omwana alabeko kwegamba ate senga mumanye emize gyammwe mwe mubba abasajja n'omubbako akajja mwe mugatta embuto n'omugamba kano katoto kako ate mwe bamu bw'obaamu n'akajja omusajja n'omuyisa bubi kati kyenjagala mulo mwana toka wesikonve mu maaso mbadde mmanyi waliwo n'ekitambula okitegeera ogenda n'otunula nga yakuyisa bulungi okomyewo omubbe kati weesike naye kati ngenda mubba ki waali oba taliiwo simaya towulira tambula ogende ate tagalo ntyankalanyi mwena togijjaako kati nno n'okiraba tambula va wano mwana oyagala kuyisa mujja kuyisaamu ggwe ate va nawo kubanga ayinza okukutangawo n'akokyerawo empimu ogabaganya mbadde ndeesedde gwe omwana tambula onve mu maaso wenongoba azifu nti wawo nja kwokya n'omwana mbadde simuleetedde gwe ndaba bate mmanyi waliwo n'ekyamulamu ojozunga oddangamu era kale yagira abeerayo nze olaba nzize n'ebbali omusirikale ne munyiga sente z'ekidoli abeerereyo ddala bagira bakuuma bannaye muzeeyi bannange wasomboola n'okukulaba luli nga bakulubya kumbe mwali mu misango gine nga muli ku maka ga muzeeyi anti salo mukamula ekyantwazisa ku poliisi kola statement era nakoze statement ne balaba nga siina musango singa balabye nti nina omusango nange nali badde musibe ng'oli alina omusango bwaliyo naye bantadde kuba bakirabye nti sirina musango bannange muzeeyi ndowooza olabye wawakankula ndowooza obiraba nagamba nga noonya abakazi ab'emyaka gyo kyakulema oli kubawala b'e Kampala daba babadde bakumalira ssente zo yenna ayiikayiika buyisiyiisa ati gwokoggwawo kokirabe baana battu eno embeera gye nnimu si nnungi ennaku ennuma muzeeyi gwe asomboola buli kimu ye mukazi wattu kakati bw'otubuulira ebintu ebyo mubimazeemu bbanga ki kubanga birabika mubirusa okuva wala nnyo tuviire ku ntono nga mutandika wamba muzeeyi raba mukyala wabadde mukwano gwange okuva emabeganga mukwano gwange kati nze yajja ewange naŋŋamba afunye omuzeeyi alina ssente yayina ebizibu bye waabwe mukyalo baavuunye na talina ssente naŋŋamba nti agenda kukukuula akusiba olubuto afune ssente nali mugambye nti nedda yagenda okujja okukiŋŋamba nga ye amaze okukola decision nga ye omuntu nti kino kye ngenda okukola kati lwaki gwe tewandabula mbulira gw'oyita naye kati oyo gwolaba yali ayinza okukugambako ekintu nga balina kye bakulyako muzeeyi nali sikumanyi muzeeyi kati gwe wali osuubira nze enveeri nzije nkubulira ebintu bya mukwano gwange byonna nga gwe nali sikumanyi oli mukwano gwange nali sobola kuddayo okumulyamu lukwe kubanga ne be nali nnyingiramu byali tebinkwatako nnyo puli ennaku ennuma omukazi wawe gwe nayagalanga ennyo n'atandika okunimba bannange nga yasukka muzeeyi ki kyesagamba buli kimu nzize nkikulabula nze abawala mbamanyi enneeyisa yaabwe watomera wayina kufuna ba myaka gyo koobirabe kakati nnyabo bwe mwajjanga ne muŋŋamba nti omwana yeesimbye eyo na pulani yali yakunyaga muzeeyi ffe mukazi wo kye yatugamba nga okugamba nga naffe kye tukugamba luno olukwe lubadde luwanvu bwe bakulimbanga bano kakati muzeeyi ku bino byonna by'omaze okulaba oyo omukazi ogenda kumuzza oba kubanga mu nju obw'omu nkooyeemu nja kumugjayo teresa bulungi ebintu zamana naggana ebintu ebyokunda bisaala bisa
Kusa ndabisa ngoto chimanti no mwana bapopi bakunonya. Bera ngo Afghanistan yasegira. Bangalye Iraka. Katuganya kusiba ne imwaju nano gisibiramu. Ngoto chimanti no komera lyeri kunonya. Ati tukumbikisa nyindo lwansonga wano wapopi alwawo kutegera olaba. Wapopi alwawo kutegera wansonga mwana. Osisaide no kuzino mwana gobaleta mukambwe ostegera. Wapopi wantabata so akutegera. Pazo yagala mwana kugalire mu nyumba nkulekenge wakanga nkusibideyo ne kufuru. Ngani ngoleke waka. Atonziramu. Chikeni. Yo, baby yo. Nange. Gostole jiba nange aya gwe. Gwe. Sokuru zeta baby wange wana mwana. Aya. Gwe. Gwe baby yo. Chachiro baby. Tewali ogamba otya. Understand baby yo. Bani ngankunonyeza. Abadono. No kunonya mpaka ngankutuseeko. Bana nayanza bana baby gwe kana gwe mwana wambunya byadala. Aya. Gwe ngaka kubana na bana yo. Akana kali skwongo nyo mwana. Ukarabye. Akana kali skwongo nyo kalinga mama wako. Aya. Mbadde manyi. Tina mazima ganyine sirida mukulaba. Banange. Wakana gwe kale na kusibya ngenjalo kimanyi. Nagalira ko mama wo mu nyumba gwe. Mama, kyonna kiri ize. Wade ebyo byonna byaliwo. Kyonna kiri ize. Neera kasitava asobola okuzaala obulungi. Webale kuzaala. Kyo wakola mwana oyongeddeko gwange taffaali, oyongeddeko ku gwanga lyaffe taffaali. Okirabye? Wano ya. Totukomerezaawo kintu. Mulekeeyo oba avundirayo avundireyo. Sente ezigenda omujja mu kkomera zogenda zijjawo. Nga yenna yakubba bba yakwetooloola dda. Naneetooloola naye ngenda kutunda kapoloti kange kali. Ngende mujjeyo mu kkomera kubanga ennyumba y'omu ennemye. Ekiki muzeeyi? Ngenda kutunda kapoloti kali. Otunde kapoloti? Mujje mu kkomera. Muzeeyi totandika bintu bya kibanja, toddamu kunyega wadde ku kintu kya kibanja n'ekimu. Toddamu ekyo ekibanja ekyasigalawo kyakulabirira abaana bo. Mwe muli abazunganga kibi kubajjanja nze tondekera mitawaana totawaana. Anti Maria kankusala ekirimi. Ogambye muzeeyi nti ayina abaana mujja kumulabirira. Naye Anti Maria, ffenna wano ku kyalo tukimanyi nti mwenna muli baana bawala. Kati muzeeyi ono singa atuuka n'akaddiwa nga tasobola kweyamba alwadde yeetaaga okunaaza, mwe abaana bawala mugenda kumunaaza. Muleka ajjeyo omuntu wanaamulabirira mu bukadde. Ye kaakati gwe nnyabo awa amagezi ogawangaani oli wa famire kiki? Oba olowooza bw'oyimiridde wano naffe ofuuse wa famire. Kitaawo baamusiba anaatana kuvundira mu kkomero bakufiirayo yakulema okujjayo. Kati bino by'olaba okuwaamu amagezi. Anti Maria, ebya kitange ensonga za kitange tezikwatako. Ate n'ekirala mugenza okunnyimiriza wano nga mwinayo mwagala okuwulira mbagambi. Tondaba mukamwa tambula otuviire yenna aleerula ennyindo zimulinga emisokoto gy'ataaba. Wabula kakazi gwe wabula empisa. Naaniigiinanga embuzi eyasizza entamu. Muzeeyi, ebyo by'oyogera okuzza omukazi bibeere wala. Totawaana. Byakoze bimala. Sente zaakuliddeko kati era okyamuzza agenda kukumala wenna n'ebyapa ajja bibba. Kakati gwe Maria. Onojja n'onsuza. Ennyumba y'omusiki agisobola nze kaamaadi. Okiwulira? Muzeeyi, nze gw'ogamba nina abaana ab'okulabirira. Lwaki togamba kiri ekibuyabuya kyo kiro ekyo ekyebuzaabuliza mu bufumbo kyenkana yadibira mu bufumbo ne kijja ne kikulabirira? Oza ye yanaasobola. Ajja kujja. Tajja kusobola. Si gwe asoose okubeera mu nju y'obwomu. Tugende nkuwerekere n'okuwerekera mmale okutuusa. Tugende. Bannange muzeeyi otuleebuukanyizza. Ebintu bye nagambanga. Amazima amatuufu gennyini mbadde sikikkiriza ati n'obagweza. Gambye nva newuwe waka kunoonya. Obadde ova waka Okay. Ngenzeeyo ne nsangayo rasita lwakubanga obye. Embwa ya rasita ebaddeyo gyali. Ne mwana embwa eyo kati ng'ekugobangani. Omulabye rasita oyo ayina empisa embi ate tamanyi nti ffe twavaawo nga tetulina buzibu. Nga nsonga ki gy'akuwa? Ate eriruddawo. Kale oyo omugwagana senza musenze wange ositegeera. Kale n'olaba amaalo g'abadde alaga. Amwesonyiwa talina mulamwa naye nga weebale kuzaala
Mwana kale senga kale manono dogo yali wango na mazima. Tofaayo katonda ajja kuwo. Wampisa bubi. Manono mwana namukolera ebintu bingi. Era kyobola banze kwebaza. Nenkwebaza otulabirira nga ndi lubuto byonna era nazaala bulungi. Ne taata bebi nanziriramu. Nange ningamba kanzirikole ki nkulabeko. Yakudiramu. Sokompe ku majage yakuwadde. Amajage ngenda kuwa. Chakabi. Oyani? Ono just yali mami yo jobadde obeera. Ono yali sexe wange ya. Ya sagala wera likirire. Ya toto si wange. So kwate bebi wako. Kena tonyani. Ono sembera. Ono bebi yo. Wasa. Mama w'abaana gwe nazzaawo kati. Ono mu Amerika wange yagenda okunzaalira abaana kitegeera. Mbaraba ate mwesaana mwattu. Ebyaddala. Okitegeera. Njagala onzaalira abaana nga balungi okusinga kwono mikiti. Okitegeera. Eno bebi w'amaanyi naye njagala tuzaala abaffe nga bamaanyi. Kigenigeto. Mbabuuzizaako era kati mbadde mbasazeeko. Njagala kulaba ne ku bikwano gyange abakiga. Mwana Mukama kuwa omukisa. Era wabula bambi. Webale nawe nkulaba oyina famire. Eki bebi kirungi. Tokwatirira nnyo mwana waffe tumukwatirira. Nyama bebi tujja kuddamu. Kale bambi. Kyakabi tuka bulungi omwana mulabirire bulungi. Mwana olimu amagezi. Sagambye weebike kati sengo yabadde office obadde ogenda kuruuta. Naawe nzinga zinga omufu. Bamu naawe wadde ki? Ojja kunzijjako waya gwe nkutabulire na bwereere nze.